abajulizi twebaza Katonda nti musajja ayagala Katonda anya kwasaba tukulinde kwa ngalo kuba bakoze bulungi nnyo kana tumwebaza kwa Mukama akola ebyamagero sandi yaggwa mama kalaba yafutawanya nnyo tuyuzayuza tukiriza Mukama tikuno ojja kutufiirayo Mukama kukuliko mu ngalo waliwo agatala akamusaniga abaana n'awakula ng'alowooza Katonda abiwangudde naatera okumaliriza ng'ate yakafiiriddemu Mukama yeebazibwe tabadde wano jjo ekiro ssaawa zandirekera bbiri nga tukyateekateeka olaba nti kanisa yaffe eri bulungi netwamiliyoni gamba betusabe tumaze okuteekateeka obutebe ebikiina tulaba Mukama sanya gitwe nga nnungi tubala kulekana nnyo na bikebo biki ate gye twafunamu obuzibu nti kebo zaffe zesemulaba aba muziraba waliwo ezimu zikirali waggulu naye ezisinga wansi ezisinga kati zituse ziri wansi kati era lwazimu bagaddewo tubaza Mukama tutandise okugenda mu maaso Mukama nti amiina era batasineka ekebo biki byonna bigenda kubeera nga bitambulira wansi tubenga kebo tuzikendezaako mu bulungi bwazo era tubaza Mukama nti n'okusiimula kugenda maaso sikusiimula okusiiga langi Mukama yeebazibwe mpola Mukama takutuusa tetulina okubeera era mpozi okubajjukiza nti tulina embaga abanetemusulekera z'omwezi 7 oluganda Joseph Isaac yajja kulekerawo okulya capati ne Rolex so tukwaniriza ojjona gye tuli atoliwo ne kapa endala tulina epiisi betwayandula juzi bali ku kifaananyi nabo tubalanga bayagala embaga yaabwe ebeere ku sajjega yazeeyo kiba kitawo 10 dollars something like that kati olwalaba ekizimbe bagamba ekizimbe nga kirungi kano balemeddeko batuusire embaga yaabwe naye ebeere wano omwezi 16 era olunaku olugakula lwa mande mbaga ya mande ya balaza bannanga bakwaya wemuli amiina mutukoze bulungi waki twebaza Katonda Mukama mulungi Mukama tukoze bulungi obutali butono ate tumwebaza olw'ekyo nzikiriza oyanirizo yakuliraanira ate mwana nga kapezaisa okulaba wali wabulirawa one mumubuuzeeko taisa okulaba oluganda matinsewo taisa okulaba sule wiiki ebadde ennungi Mukama atandisa okukola ebyamagero Pamela nawe tubuuzeeko ne Judith jangu tubuuzeeko bakyala babiri tubuuzeeko kubanga bakyala jangu balina ebiwakola ebirungi jangu ne Judith nawe jangu mujja mutubuuzeeko Pamela jangu banono bekasangawo b'ekkomamboga deddeneddegayo baali kuno mukyala wamajjamu tubuuzeeko tukudyotuule so ki tubuuze Judith jangu tubuuzeeko Judith asobera mu kanisa yetindeyo naye ayagala GFM ku mulundi gwakubiri atubuuzeeko naye ndokeebuulire Mukama yeebaza abooluganda musanyufu nnyo okubeera mu kifo kino amannya gange nze Judith Kiwongulo ndi mukyala mufumbo Mukama akuwadde abaana 8 amiina njagala kwebaza Mukama olw'ekkanisa eno musumba wammwe nze simuyita musumba wammwe mukwano gwange nnyo nnyinyi ddala mwagala nnyo mwagalira ddala musumba obadde ogambye okubuuzaako
Martin, how I came to know you. There are challenges in Pitamo, and I've chosen to make a bad decision. Come ever do. Then come a saga could you collect now. Nengamba kantambule komambuga nze nsabira nti Pastor John Baze musumba wange. Nengamba sigenda agendayo kubanga amanyi. Kama yebaze. Ne mugamba njagala musajja wa Mukama nga tamanyi. Kyanaagamba kyenaakola obeesobe tugikola babiri naawe Mukama. Kama yebaziwe kubanga Mukama amutya nnyo omukaakanira amanyi gyanzije. Singa siiye singa siyimiridde wano. Nentambula okumala wiiki enamba makanisa gonna agali ekomambuga. Totunula sayidi eno yokka naye n'esayidi eri naye nga buli kanisa gyengendamu nga sisangawo omusumba waawe. Kama yeebazwe. Naye lwali olwo nga ntambudde nga ntuuse wano nga asanga ono waali mu kifo kyakumye pozishoni ye. Mukama yeebazibwe. Bwe nasanga ku reception mbeebaza temwampisaamu amaaso kuba nali sifaanana n'okuba nga weendikati najja nga ndinga omanyi omuntu obeera so stress sometimes you look a mad woman. Mukama yeebazibwe. Naye tebandabiramu ekyo ne bangamba do you have appointment? Ne bagamba nedda sina appointment. You're so loving you people. Ne bangamba mugumikirizeemu katono ogenda mulaba. When I got to him, Janfananira nga abadde amanyi okumala akabanga, the care, the time, the what, nempulira nga wow. Kama yeebazibwe. Era you are so blessed to have this man of God. Engiri y'olwaleero ewedde. Ate okunyongerako kinammwe mubadde mutya. Judith tukwagala nnyo, Mukama yongere okukuuma, Mukama ffe yeebazibwe. Kale ka tusabe. Mukama omulungi, Katonda yatonda eggulu n'ensi. Tukwebaza ng'oli Katonda waffe. Era Mukama gwe otumanyi n'amannya gaffe gali mu kitabo ekitukuvu. Era Mukama gwe yatulokola. Kati Mukama tuzze mu maaso n'okuyaayana n'ennyonta okuwulya ekigambo kya Katonda. Kuba Mukama gw'otuleese. Kati Mukama tusaba ekigambo tokiwa amaanyi. Naffe abagenda okukiwuliriza otugulewo amatu gaffe ag'omubiri n'ag'omwoyo n'emitima gyaffe. Era Mukama tuyige tulye Mukama nga tusibuddwamu amaanyi okufiira we twajjidde wano ayi Yesu. Mukama tusaba yegulumize kubanga gw'oli Katonda ataggwaawo munyira kitaffe n'eri omwana n'eri omwoyo omutukuvu. Amiina. Amiina. Kama nti amiina. Kama nti amiina nate. Kale twebaza Katonda Mukama atukuumye era atwagadde yakoze bingi tuzana kubibala. So kiba nange oli mujulizi nange ndi mujulizi. Era obulungi bwa Katonda otubezezaawo paka olwaleero. Njala okubajjukiza nti weekend eno twayingira omwezi ogukuze oba full moon mu luzungu ogw'omwezi ogw'omunaana gwa Heshvan. Lwaki kikulu? Kikulu lwakubanga buli omwezi ogubanga gukuze eba Mukama agulawo ate enzigi ez'okuzibwa obujja. Tukira nti omwezi ogw'omunaana ogwa Bayibuli mwezi gwa kwezza bujja. Amiina. Mukama ayagala ozibwe obujja eri obulamu bwo. Oleke kubeera kiri ekikadde kye bamanyidde naye odde obujja. Obeera omukazi n'omusajja abeera ng'ayagala Mukama ate nga amutya. Era guno omwezi gulimu akasatu mu kaakano kaseera kakufuna makungula n'okufuna obulungi bwa Katonda n'okuganja nga Dr. Smith wagambye nti guno omwezi obeere ng'olina okugandira obulamu bw'ogamba nti amiina. N'ofuna akasimu ako ne bagamba waayi w'oluganda wategedde nti anti kaakati gwe wuuno oba ka SMS ku kusimu nga akasente akaliko ziro ziwerako ne ziringa 07. Getugende eyo ogamba nti amiina. Kale Mukama tumwebaza olw'ekisa kirimu olwaleero. Sande yaggwa twafuna omukisa okulya ekigambo kya Katonda okuva ow'omuddu we omubuulizi w'enjiri atuukane w'ekkanisa Sam Kagonza n'atubuulira ku ekkanisa enfu eya Bulaaya wetuuse olunaku olwaleero. Era ekyo ng'akijja mu ssomo lye twayiga
ekkanisa Yesu yayita enfu ya Sadisi kitabo ky'Okubikkuliro essula y'esatu onyololo okusooka paka onyololo omukaaga. Ekkanisa eno eya Bulaaya era nga ekkanisa y'amaanyi nga bwe mukimanyi mu byafaayo. Era ekkanisa ya Bulaaya eyo n'esindikanga ababuulizi b'enjiri oba bamissionary mawanga mangi ne Uganda mwegendedde. Era ekkanisa eyo yakola ebintu byali binene nnyo mu biseera byayo, naye olw'okubanga baatuuka ekiseera nga obulokozi babutima wa lubalaato kubeerawo obwezi nolwakukayo ekimala kiri awo ne bawola. Ne bakola ki? Ne bawola. Kati mu kuwola okwo omufudde byonna byonna bino bibalimu kaakano olwaleero. Mumanyi nti nno enswera, ani yalabye ku nswera? Sigamba enswera kuba omusota omunene omuddugavu, naye ngamba enswera. Ani era zirabyeko? Temuzirabangako maama ne bataata. Enswera egwa wannyogoga. Emmere bw'emala okuwola oba essowaani oba seffuliya, olwo enswera esobola bulungi okubaako obulungi. Naye bwebeera ng'eyokya baaba, enswera awo teggwaawo. Kati oluusi bwe tubeera abooluganda mu Kristo Yesu tumanyi okuwola. Bw'omala okuwola enswera zijja kusenga. Kati beera ng'oyokya, mu kusaba ng'oyokya, mu kusiiba ng'oyokya, mu kigambo kya Katonda ng'oyokya, mu kuwaayo ng'oyokya. Olwo nno enswera negino emirere negiva mu ebyo byojja kulinaana. Mukama ffe yeebazibwe. Bino si bya lubalaato, twalaba ekkanisa ya Bulaaya nga bwewoze paka olunaku olwaleero. Naye twebaza Katonda nti Abamerika kati bafunye omukulembeze Trump abagambye Bayibuli ze baagoba mu masomero zirina okuddayo. Abagambye bakkiriza mu Katonda balina okukkiriza Katonda. Leero nfunye ka SMS kabadde ku social media nga kuliko state ya Oklahoma. Eyo neyo basookera enjiri mu Amerika. Olujja kulira ono mukulu mati yaliyo n'ebbanga ddene ajja kugabuulira. Naye eyo state balangiridde olwaliro nti no buli ssomero liryoka ne Bayibuli mu Amerika. Ate nga Obama n'abasajja baali bagikubyemu. Mukama yeebazibwe. Biseera bya kusibwa bujja ng'ekkanisa. Era Mukama atukoola gwe nange tubeere abakazi n'abasajja abeera nti bookya buli kyonna eky'obwa Katonda. Olwaleero tugenda okusoma mu kitabo kya Katonda mu Zabbuli ye-18. Zabbuli eno ye-18 Mukama yagituwa sande ziringa 2 oba 3 bali ku kyoto gye twasabiramu. Zabbuli yo n'enyooka n'ekwata akati, yali y'amaanyi kuzaamu amaanyi. Mukama n'agamba Zabbuli yo giddeyo nate mugyetegereze bulungi. Era omutwe gwaffe ogw'olwaleero mu Luzungu ise David's prayer is actually God's will for you. Mu Luganda nti okusaba kwa Kabaka Dawudi kwe kwagala kwa Mukama eri obulamu bwo. Kabaka Dawudi tugenda mulaba nga Zabbuli 18 alaajana, Mukama ntaasa, abalabe banneetoolodde, simanyi gya kugenda, naye Mukama gwe ssuubi lyange. Era Bayibuli tunagiraba Mukama n'ayanukula okusaba kwa Kabaka Dawudi. Era Dawudi mu Zabbuli eyo yali agezaako kugamba Mukama nnyamba, omusajja ono Sawulo ayagala kunzita, naye Mukama nviiraayo. Mukama yeebazibwe. Kati bikula Zabbuli ye-18. Musaasire badde bakyusa waya zaffe ezifayira zigende wansi w'otudde. Wabeerawo obuzibuzibu nebeera nga eno teriiko, naye tujja kukozesa zino eziriwo eriwo ey'emu obe neekuyamba weewaawo. Naye n'ekyokubiri tabula ne Bayibuli yo. Gamba mubuuze neiba njala kulaba ku Bayibuli yo. Ekkanisa tuli wano kukola lubalaato, sijja kukoowa nga bannange. Gamba neiba mubuuze neiba Bayibuli eri ludda wa. Kiringa okubeera omulimu ng'ozze okulima maama oli mu nnimiro naye nga tulina nkungu. Ogenda kulimisa mannyo. Muve mu byo olugeyavugeyavu olunanange tukatonda bizaffe. Kale Bayibuli Zabbuli ye-18
Kangambe bwenti tugenda okusoma Zabbuli 18 nti Zabbuli eno lwali luyimba nga bwe ngambye nga kabaka Dawudi akaabirira Mukama amutaase eri kabaka Sawulo yayagala okumutta. Lwaki yayagala okumutta? Kubanga kabaka Dawudi yali afunye amaanyi n'okuganja eri Katonda nga buli lwalwana awangula. Jjukira era amaze okutta Goliyasi, omusajja omuwanvu eddala naggwa n'eri waggulu n'amukakkanya wansi. Era kabaka Sawulo nga amufunyeeko empalana ng'agamba naye kutwalako ntebe yange. Era abakulembeze bangi naddala wano mu lukalo olw'abaddugavu tebaagala kuva ku bukulu. Buli gwe balaba ng'ayimuse ngo batta n'oyo nga batta. Kati bintu byava wala byava eno emabega eno ne gye tulabye. Era Zabbuli eno kabaka Dawudi akaabirira Katonda naye Mukama n'amuviirayo kuba Mukama ye mwesigwa. Era Zabbuli eno yankizo nnyo eri obulamu bw'ogwe nange nti abalabe bonna bakwetoolodde Mukama abayinza era ajja kubassa wansi. Senga kuba okoze ekitundu ekikyo ne Mukama ajja kukola ekikye ku sayidi ye. Era Zabbuli eno eye18 yeegala okwefaanaanyiriza ne Samwiri ekyokubiri essuula ya 22 nga kabaka Dawudi asinza Katonda nti Mukama gwe ampanguza abalabe bange. Era Zabbuli eno ezzaamu nnyo amaanyi eri awooluganda yenna buli mbeera yonna gy'oba nga oyitamu ennaku zino oba ensangi ze tulimu. Nja kubasaba olwaleero tuyimirire ku magulu gaffe tusome Zabbuli eno ffenna wamu. Lwaki? Tugisoma mu kukkiriza ate na mu bunnabbi gamba nti amiina. Eri obulamu bw'ogwe agatalo goyitamu nze sigamanyi nange nina agange ng'ekkanisa tulina agaffe naye twagala tukkirize Katonda nti mu biseera bino tulimu kaakano guno mwezi gwa Heshivani Mukama alwane entalo zaffe era aziwangule. Tuwe obujulizi nti Mukama ampambadde obuwanguzi kuba Mukama asobola. Kale yimirira ku magulu go. Zabbuli 18 ende ffenna wamu nja kuviira ku lunyiro olusookera ddala okutuuka ku lwa 40 ojjokoma esitaddako nja kuzogera nga tumaze nga maze okubuulira. Kale olusookera lugamba bwe luti oyo nabawadde 25 saba tuwe esooka naye Bayibuli zimuziziruddamu Bayibuli yo tugende ffenna tutandike. Nkwagala ayi Mukama kubanga gwe maanyi gange. Mukama lwe lwazi lwange kye kigo kyange ekigumu era ye mununuzi wange ye Katonda wange era lwe lwazi lwange mwe neekweka. Ye ngabo yange era ye mulokozi wange ow'amaanyi era kyekigo kyange ekinywevu. Olwokusatu ffenna wamu. Nkoowoola Mukama asaana okutenderezebwa era amponya eri abalabe bange. Emiguwa gy'okufa gyanneetooloola, embuyaga ez'okusaanawo zansaaniikirira. Ebisiba eby'amagombe byanneetooloola, n'emitego egy'okufa negigamba kitya? Neginjolekera. Haleluya. Olw'omukaaga ffenna wamu. Mu nnaku yange nakoola Mukama ne nkaabirira Katonda wange annyambe. Yawulira eddoboozi lyange ng'ali mu yeekaalu ye. Omulanga gwange ne gutuuka mu matu ge. Olw'omusanvu. Emisingi gy'ensi ne gikankana ne giyuuguuma. Ensozi ne zinyeenyebwa ne ziseeseetuka kubanga yali asunguwadde. Olw'omunaana. Omukka ne gunyooka nga guva mu nnyindo ze. Omuliro ne guva mu kamwa ke. Ne gukoleeza amanda ne gababuka. Yayambuluza eggulu n'akka wansi, ebire ebikutte nga biri wansi w'ebigere bye. Olw'ekkumi. Genda maaso.
buli 11 yafuula ekizikiza ekyokwe kubanga genda maaso 12 okumasamasa okwali mu maaso ge ne kuva mu bire bye n'okumyansa kw'eggulu n'omuzira. Mukama yabwatuka. N'okumyansa kw'eggulu n'abawangula. Tuyinza okukomaawo, tuyinza okwetulirako. Mukama Katonda ayanukula essaala ey'omuddu we Dawudi. Dawudi yali musajja atya Katonda. Ate Dawudi ono mu kutya Katonda kwe yalina obunafu bwe nga gwe nange bwe tulina. Naye wadde ng'alina obunafu obwo mu bulamu bwe, Bayibuli tugenda maaso tulabe nti Kabaka Dawudi agamba, ngezaako nnyo okulwanyisa obunafu bwange, era mu kulwanyisa obunafu bwange Mukama nsaba onviireyo. Katonda wa Dawudi ye Katonda oyo atakyukakyuka, asigala nga ye Katonda oyo omu mwene, Katonda akola ebyamagero. Kabaka Dawudi ali mu mbeera etiisatiisa obulamu bwe, naye n'amanya ekyokukola. Tiyagenda mu basawo baganda oba mu balogo oba mu bafumu. Yagenda mu yeekaalu n'akoowoola erinnya ery'obwa Katonda. Bayibuli etugambye nti bwe yakoowoola Mukama n'awulira, era Bayibuli egamba Mukama n'agolokoka. Kati nno Mukama bw'agolokoka, olonda embeera eba egenda kuyuuguuma. Gamba nti amiina. Zabbuli 68 Bayibuli egamba Mukama yimuka neki n'abalabe bakole ki? Basaasaane. Buli Katonda lwayimuka abalabe nga basaasaana. Buli lw'omukoowoola abalabe nga basaasaana. Ne babeera benkanawa ng'amagye magazi genkanawa nga basaasaana. Lwaki? Mukama Katonda waffe w'amaanyi ate era wa kitiibwa. Katonda gwe bakkiriza tiyagamba nti ajja kukuvaamu mu biseera ebizibu. Yagamba ajja kuba wamu naawe mu buli kiseera kyonna paka lw'otuuka ku buwanguzi. Ebigezo by'oyitamu bya kiseera buseera. Oyita mu buyisi kuyiga kino, okuyiga ne kiri, naye nga enkomerero ya byonna Mukama anoonya akulage nti ye Katonda wo ate w'amaanyi ate wa kitiibwa. Mukama ffe yeebazibwe. Bayibuli etugambye nti Kabaka Dawudi bwe yakoowoola Mukama n'awulira. Olw'omukaaga, mu nnaku yange nakoowoola Mukama, n'enkaabirira Katonda wange annyambe. Yawulira eddoboozi lyange. Najjukira Mukama okula eddoboozi, Kabaka Dawudi yali musabi, yali mwegayirizi, anoonya Katonda. Abamu ku ffe tusaba olwaleero, enkya ne tubita, omwezi ogujjako ne tukola ebirala. Naye Mukama tukirabako ono Dawudi ono yakoolanga Mukama paka. Naawe olwaleero totendererwa kunoonya Katonda. Bwe tumukoowoola leero tumuddamu n'enkya ne wiiki ejja n'omwezi oguddako paka Mukama lwaddamu essaala ezo kubanga ye asobola. Ojja kwebuuza, ye Mukama atawulira mu mulundi ogusooka kiggala? Si kiggala, naye yenkola ye yeeyo. Mukama ffe yeebazibwe. Tobivaako tota oluganda. Bayibuli egambye yawulira eddoboozi lyange ng'ali mu yeekaalu ye, omulanga gwange ne gutuka mu matu ge. Katonda alina amatu, si kiggala. Gamba nti amiina. Bayibuli negamba nti emisingi gy'ensi ne gikankana ne giyuuguuma, ensozi ne zinyenyezebwa ne ziseeseetuka kubanga yali asunguwadde. Waliwo embeera ezimu nga Mukama alina okusunguwalira obulamu bwo,
N'ogamba Mukama ku nsonga yange eno, sunguwala ayi taata. Mukama sunguwala ove mu mbeera ya bulijjo onviireyo Mukama onnwanirire. Kabaka Dawudi bwe yayikoola Mukama, Bayibuli egambye Mukama n'asunguwala. Era Mukama tugenda okulaba ebyaddaka awo olw'omunaana akambukewo awo. N'agamba nti omukka ne gunyooka nga guva mu nnyindo ze. Ani yalabe ku tanuulu gyebayokya amatafaali? Tanuulu evaamu omukka. Naye ng'ekiri wansi eyo omuliro gwokya bulooka ez'olaba ezo ne ziba nga bulooka zisobola okukozesebwa nga ngumu nnungi. Naye Bayibuli egambye nti Mukama ennyindo ze ne zivaamu omukka. Oba ennyindo ya Mukama efaanana ate nange sigimanyi bw'efaanana. Naye Bayibuli etugambye nti ennyindo ze zaavaamu omukka. Biki ebyaddako tubirabe wansi awo? Omuliro ne guva mu kamwa ke ne gukoleeza amanda ne gababuka. Yabuluza eggulu n'akka wansi, ebire ebikutte nga biri wansi w'ebigere bye. Yeebagala kerubimu n'abuuka nesse kigambo kyekyo. Kale tugende mu maaso olw'e11. Yafuula ekizikiza ekyamwetooloolanga okuba enkufiira ey'ebire ebijjudde amazzi. Wulya bino bibeerawo bino kuba Mukama awulidde essawala ya Dawudi. Babiri negamba okumasamasa okwali mu maaso ge ne kuva mu bire bye, n'okumyansa kw'eggulu n'omuzira. Mukama yabwatuka ng'asinziira mu ggulu eyo ali waggulu ennyo byayogera. Abooluganda, Mukama naffe atuviireyo. Mukama naffe abwatuke. Mukama naffe abeeko kyakolawo ekyenjawulo. Akoze bingi naye tukyalina ebizibu bingi, tukyamwetaagira ddala paka lwalidda. Akyasobola okubwatuka, akyasobola okukuviirayo, akyasobola okufuula embeera eyo ekulemeredde n'agifula kyayagala ebeere. Lwaki? Kubanga ye asobola ate ayina amaanyi. Teriiyo mbeera oba kugezesebwa oba buzibu Mukama kyatasobola kukola. Byonna Mukama abisobola. Kabaka Dawudi yali musajja eyakoowola Katonda, era Mukama Katonda we n'amuviirayo. Bayibuli n'egamba yalasa obusaale bwe nnaasaasaanya abalabe, n'okumyansa okw'eggulu n'abawangula. Katonda waffe bannange muwanguzi. Bw'alwana talemererwa, bw'ayimuka abalala nga bavunnama wansi, bw'ayogera abalala ne basirika. Katonda waffe alina amaanyi, era Katonda oyo ow'endagaano enkadde mu Zabbuli ye Katonda olwaleero ennaku z'olimu ez'oluvannyuma. Y'oyo asobola okukuwanirira n'akuyisa awafunda mu mbeera z'osobola nakukkiririza namu wadde n'akati. Mukama akyasobola. Mukama akyalina amaanyi. Era Mukama we Katonda waffe oyo ye Katonda waffe gwe tulina okukoowoola olutakedde emisana n'ekiro. 16 tuluddemu. Mukama yagonola omukono gwe ng'ali waggulu, n'akwata n'anyinyimula mu mazzi amangi, n'anyinyula mu mazzi amangi. Oli mazzi kyawa oluganda agalimu olwaleero? Mazzi ga kutya? Mazzi ga bulwadde? Mazzi ga mabanja? Mazzi ki? Mukama omukono gwe gusobola bulungi okukuggyayo mu mazzi ago, n'akujja mu mazzi mu bitoogo eyo gy'oli obadde ng'ogenda okubbira, n'akutaya ku lwazi. Tugenda kulaba nti Mukama ye lwe lwazi kwe tuyimirira. Olwazi terubbika. Olwazi lusigala lwazi, lusigala lunene nga lukulu era nga lunywevu ddala bulungi. Katonda waffe yatujja mu mazzi ago amangi. Bayibuli n'egamba yamponya abalabe bange ab'amaanyi, abankyawa abo abaali bansinza amaanyi. Abansinza ki? Abalabe b'oyina bonna bakusinza amaanyi, kkirizagana. Bwe bayimuka naawe otya n'okankana. Naye Bayibuli etugamba nti munene ali mu ggwe okusinga oyo ali mu nsi owa Sitaani.
Katonda gwe twakkiriza alina amaanyi. Obulamu bwo bwadde kyamagero. Jjukira Mukama gye yakujja owooluganda nga waakalokoka n'otambula nga osejjera n'okankana ng'okankana. Naye olwaleero akutuusiza w'oli gy'akujje wala najja kutwala naye wala ate ojja kutuukayo. Tolina okukolako okumwesiga ggwe ng'owooluganda mu Kristo Yesu. Bannomba nga ndi mu buzibu naye Mukama nannyamba. Bannomba nga ndi mu buzibu naye Mukama nannyamba. Nantwala mu kifo ekigazi namponya kubanga yansanyukira nnyo. Mukama ankoledde nga obutuukirivu bwange bwe buli. Kati wano wenyala okusanyisira kubanga tulowooza nti Mukama akola ebyamagero weewaawo, naye olina okukola ebikwatako ggwe owooluganda otambulira mu butuukirivu. Ye omanye okwewaayo eri Katonda oba weesitayo gwa naggamba. Kale nja kusaba nga ngolokose n'ofuluuta olinganga kibe ng'olowooza Mukama ajja kukolera baaba. Biveeko. Kiringa omulimi omunafu. Teriyo mmere eva mu nnimiro ng'omulimu munafu. Enkuba kati neetonye afuluta asika bulangiti olowooza emmere neevayo mu ttaka. Kuba kuzannya. Tuzanyisa Mukama Katonda waffe. Era osanga n'ensalo z'amasala bakuddibwamu oli munafu. Tomanyi kunoonya Katonda wo. Tunoonye Katonda. Nze obulamu obwange nabuwaayo okusaba essaawa 24. Essaawa yonna mbeera mu kusaba, mbeera mu nnimi, mbeera muvuga mmotoka, mbeera mu nnimi, mbeera bakabanga, mbeera mu nnimi. Ne bagenda mu kitanda. Of course omukyala abeera mu kitanda naye oba okyazoogera mu ne ziyitawo awo paka lwe neebika. Bannange twewayo tuve mu kuzannya. Mukama Katonda tubeera tuli bakazi n'abasajja abeewaayo okunoonya Katonda. Mukama tumwagale. Mukama eri obulamu bwo naye teyeebaka. Singa Mukama yeebaka eddakiika emu yokka omulaba akulyawo. Naye Mukama teyeebaka. Lwaki ffe twebaka? Oba wakwebaka webakire mu ssaawa, webakire mu kwenenya, webakire ng'ojjukira Zabbuli gye wasoma 23. Baako kyokolawo oluganda. Tubeere abakazi n'abasajja nga twokya nga tukkiriza Katonda nti ye ajja tuviirayo. Wabula ne tugamba nti nantwala mu kifo ekigazi era namponya. Mukama ankoledde ng'obutuukirivu bwange bwe buli. Ansasudde nga ebikolwa byange ebirungi bwe biri. Kubanga ntambulidde buli byagamba 21 mu makubo ga Mukama ne sikola ebibi eri Katonda wange. Kugamba Dawudi akoze ogugwe. Kane Mukama akola naye ogugwe. Tumenya okulekera Mukama gwe Mukama jangu okole n'engeri agambibwa kutuliddeko eno. Teweenenya, toweereza Mukama, oli mugayaavu, oguloka ssaawa 2, oli awo bw'otyo. Mukama nviiraayo, anakuviira kale ava ku ki? Kola ogugwo, ne Mukama ajja kukola ogugwe. Bayibuli neegamba nti ddala ddala olwa 27, ddala ddala amalira ga Mukama gonna gagondedde. Gakoze ki? Nkoze ki? Gonna amateeka agagondedde. Oluganda ogondera amateeka ga Katonda. Ow'ekimu eky'ekkumi oba gwembera nti nze siina, nenja nange siina, nze erinnya lyange ddala siina. Kati Mukama agenda kukola ki? Mukama atusaasire. Ebigambo bya Mukama obigondedde, obutuukirivu, okusaba, okusiiba, okusoma Bayibuli, okwegayirira, okubuulira enjiri. Ye oli mugabi ow'oluganda oba oli mukodo, buli kamu konna ka kuluwuzi. Ye Mukama anaakola atya? Mukama atukoola bannange tubeere nga Dawudi. Dawudi agambye amateeka gonna agagondedde era ne siva ku biragiro bye. 23. Sisobyanga mu maaso ge era neekuuma obutayonoona. Oluganda weekuuma.
birowoozo ki ebikuvaamu iwe oluganda singa essaawa eno Mukama agamba agulewo omutima gwo kaakati kati kyekirimu mutima busungu akasajja kutantamu singa nkakwate kunja kanyiga kyekiri mutima gwo. Daudi agamba bino byonna byelinga akola musajja wattu n'amaliriza ng'agamba bw'ati alaba 24 n'olwekyo naki n'olwekyo Mukama ansasudde ng'obutuukirivu bwange bwe buli era ng'ebikolwa byange ebirungi bwe biri byalaba. N'olwekyo Mukama ansasudde. Njagala weebuuze, naawe otuuse okusasulwa oba Mukama akyabanja? Mukama bannange atusasire. Mu kunoonya Mukama ne kumwagala ne mu kumuweereza mutufunira empeera ennungi. Era Mukama ye talyazaamaanya, talyanguzi. Nali ŋŋamba ku Sande eri, bw'obeera nga walokoka nga obulokozi oteeke gwa naggamba, ne Mukama ajja kuteekayo gwa naggamba, kubanga ky'osiga era ky'ekulu. Mukama yebazibwe. Ffe okubeera wano olwaleero bannange mu kkanisa yaffe bw'eti egenda okubeera nga etandise okubeera nga nnungi, kubadde kukola, kubadde kwewaayo, zibadde entuuyo. Zibadde entuuyo. Kati tutandise okutula walungi, Mukama atusasula. Kubadde kuwaayo, kubadde kwefiiriza. Mukama yeebazibwe. Kati Mukama atandise okutusasula. Ekkanisa eno egenda kukula. Saaviisi 3 gyetugenda eyo, nga onoonya akatabo okutula nga tekaliiwo, ng'olina kudduka misinde okukeera, bw'oba tokedde ojja kuyimirira. Gyetugenda eyo tugenda kucapa kazi, tugenda kuweereza, tugenda kwewaayo. Era Mukama namugamba, Mukama tuzimbire ekkanisa, tusasule amabanja ge tuyina, bwe tumala okwo kubuulira njiri paka gyetugende njiri, tugenda kula. Dawudi agamba atuukiriza obutuukirivu. Olabye Katonda n'agamba nti era omwesigwa weeraganga nga oli mwesigwa. Nkagala nnyo Sale oba olunyiriri olwo. Agambye nti eri omwesigwa weeraga ng'oli ki? Mwesigwa. Kitegeeza ki? Bw'otaba mwesigwa ne Mukama talaga bwesigwa bwe gy'oli. Ne bw'obeera omwesigwa naye asigala mwesigwa. Babuli n'egamba n'eri atalina musango weeraga nga tolina musango. Eri abalongoofu weeraga ng'oli ki? Mulongoofu. 2 wendi. Eri abakyamu weeraga nga obasinza amagezi. Eri abakyamu abasala panya. Eri abooluganda bwe bato panya nakalani kusala panya. Mukama najja kusala panya. Mukama agambye asigala ye mwesigwa. Owonya abawombeefu naye abeegulumiza obakakanya. Abeegulumiza bakola atya? Abalina ebiwawaatiro amalala, okwegulumiza, okweyagaliza, anti nze gundi ne lwaki weeyogerako tubeeruma lulimi
kukiraba. Bayibuli egambye nti Mukama abo abakkakkanya. Bayibuli negamba nti okoleeza ettaala yange, ayi Mukama Katonda wange, ekizikiza kyange okisiriza, okimulisiza. Bwe mbeera naawe nsobola okulumba abalabe bange, nga nine Katonda wange nsobola okuwalampa buggwe oba ebisenge. Oluyimba muwala wange lwayagala okuyimba ono, onyimusiza ebisenge ebikola bitya, ebinsinga obuwanvu, agasenga agawanvu Mukama atusobozesa okugawalampa nga tuli naye. Kundi yaffe yavuddeko kage ebisenge ebyo ku screen, nakuza ekisenge kyange kiyawo kiwanvu. Era nabadde nasomako nenzikira muwala wange ayagala oluyimba ennyo nti Mukama ombusa ebisenge ebyo ebinsinga obuwanvu. Eyo Mukama gyakwagala owooluganda. Ebisenge ebikusinga obuwanvu, embeera gwe zotasobola, Mukama asobola okuyisaawo n'oziwalampa n'ozivuunuka. Akazibu agasinga obuwanvu eri obulamu bwo Mukama ye agasobola. Yeye Mukama ye naggwano, ye Katonda wa Ibulayimu, Isaaka ne Yakobo, ye Katonda nantemeggwa atalemererwa, ye Katonda akuba ekkubo we litali, eyawula mu masekkati g'ennyanja emyufu nga tewali wa kuyita walala, naye ye n'ateekawo amakubo. Ye Katonda gwe twagala olwaleero, atubuusa ebisenge n'atuyisa mu mbeera nga zitulemeredde, ng'embeera zitulemeredde, naye Katonda waffe asobolera ddala bulungi bw'obeera ng'okoze ku ky'olina okuba nga okola. Mukama ffe yeebazibwe. Bayibuli negamba mu Lunyiriri lwa 30, Katonda byonna byakola bigolokofu. Mukama kyasuubiza akituukiriza. Zabbuli ngagga nti buli Mukama kyonna kyasuubiza akituukiriza. Ekibuuzo kiri nti ki Mukama kyakusuubiza? Ye bisuubizo bimeka by'omanyi bijjukira kubanga oba tosoma Bayibuli yo ojja okubeerawo bwoti kitengejja abeero tena kyalaga amaaso ne gatambula abeene ne yeezinga obudde bwe butambula owooluganda. Naye Mukama atugamba tumanye ebisuubizo n'ekigambo kya Katonda. Kyaba tukitegedde ekyo ajja kutuviirayo atuukirize ebisuubizo ebyo byasuubiza. Bayibuli neegamba Lwa 30 ti kale ani Katonda wabula Mukama? Ani Katonda wabula Mukama? Era ani lwazi wabula Katonda waffe? Oyo ye Katonda mpa amaanyi era aluŋŋamya ekkubo lyange. 3 kanyumidde nnyo. Bayibuli egamba nti ebigere byange binywezebwa ng'ebyempeewo. Lwakuba nti no sikuni zaffe bazibadde sasimanyi mpa okufaananya okwo okwabadde empeewo. Technical issues. Wala kafaanyi ke nalabye ng'empeewo erinnye waggulu ku lusozi. Lwaki? Kubanga empeewo erina ebigere bitono. Olw'okuba nga biwewuka esobola okulinnya bulungi erinnya waggulu ku lusozi. Naye ate baaba enjovu ogugere gwenkanawa kyesobola okukola okumenya emiti egiri waggulu naye nesobola kulinnyayo. Naye Mukama ayagala gwe nange tubeerenga ebigere eby'empeewo. Gamba eby'empeewo, gamba eby'empeewo, antwale ku lusozi waggulu si wansi. Mukama tyakutonda kubeera wansi wa lusozi. Mukama atutonda tubeere waggulu nga empeewo. Mukama yeebazibwe.
awo wooli wansi we bakuvumira ne bakunyooma ne bakuyisaamu amaaso ne bakutuma kirikwe genole Mukama ayagala ove ewaawo. Waliwo aw'Oluganda baatuwa obujulizi. Waliwo olukuŋŋaana lwali mu kkanisa emu, sijja kujoogera. Olukuŋŋaana lwali lw'abasumba. Kano omu ku basumba abali balina okwogera olwo najja akasawekwe agenda kuweereza nalugenda mu maaso. Bw'atuuka awo n'asalawo anywe kasooda, n'atuulawo batunda kasooda katiini. Bamala okukanywa, abavubuka bali bakuba ebyuma mu kkanisa, si bano ng'abaali banywa, nabo ne bajjawo ne batulawo ne bagula esooda wabayi n'amazzi ga bakanywe. Ate omu ku bo n'agamba ono omusumba nga tamumanyi, gwe muvubuka, genda wali ku kantiini wali bakuwa eccupa ya sooda ogireetere wano. Musajja wa Katonda n'akkakkana wansi n'agenda ku kantiini n'aleeta eccupa ya sooda n'ajja omukulu w'ebivuga. Omukulu w'ebivuga n'amala n'aginywa n'okulatta alatta. Baba mulizijja bweti n'olya nga babayita mu kkanisa. Kati balina okudduka mangu baddeyo mangu kuba omusumba oli omusumba gy'ali mu kkanisa. Kati n'agamba ono eyamuleetera buno busigadde buno oyinza okubunywa, naye bw'omala okubunywa eccupa gizeeyo wali. Omusajja wattu era akuba ebyuma wano. Bagenda okuddamu okuyita, agenda okuddamu okuwulira enjiri. Kavubuka kali. Kati ebaddako nange sibimanyi, nja kikulekera ekyo. Mukama bannange atusaasire. Mukama atuyimuse. Naye tayinza tuyimusa nga tulina amalala n'okwegulumiza. Mukama ayimusa abakakkanye wansi, abalina amalala ate abasabusa wansi. Mukama atuyambe tubeere abakazi n'abasajja abatya Katonda n'okumwagala ennyo obuwombeefu bungi bwekitali. Bayibuli egambye nti kale asirumunya anjigiriza okulwana entalo n'ensobola n'okuleega omutego ogw'obusaale ogw'ekikomo. Ampadde obulokozi bwo okuba engabo yange, era ompaniridde n'omukono gwo ogwa ddyo. Weetowazizza n'ongulumiza ekigenda mu maaso. Mukama afeebazibwe. Bannange abooluganda, Zabbuli eno Mukama agituwadde etuzzeemu amaanyi. Wawooli woyimiridde, kiki kyolina okuba ng'okola obeera mu ttuluba lino? Mukama n'addamu essaala ezo n'abeera nga akuyimusa, n'obeeranga empeewo, n'otabeeranga njovu etasobola kuyimuka. Mukama yagala kujjukiza kyebe lwazi oyimiridde. Olwazi terubbira, olwazi terwatika, olwazi lubeerawo emyaka n'emyaka. Era Mukama tulabye Nnyolo 5, Mukama y'engabo yo, nti obusale bwonna obujja gy'oli bukuba okwo ne bugwa wansi. Mukama yenga. Twekweke mu Mukama, kubanga awo tubeera bakakafu bulungi nnyo nti mazima ddala, wadde nga omulabe abaana tukolako obulabe bwonna, Mukama era asigala nga ye Katonda waffe oyo. Njagala tumalirize nga twimuse ku magulu gaffe nate tusome enjiri ezisigaddeyo 34 kutuuka ku 50. Tusabe tukkirize Katonda atugire. Njagala kubasa olunaku olwaleero era Mukama atugireyo. 35 tugenda okubiira nga ku bigere byo. Bayibuli egambye etya? Bikula Bayibuli yo tusome ffenna wamu. Bayibuli egambye ompadde obulokozi bwo okuba engabo yange,
era ompaniridde n'omukono gwo ogwa ddyo. Weetoowazizza n'ongulumiza, ongaziyirizza ekkubo ebigere byange biyita. Yaloddemu akantu ako. Mukama agambye atya? Agaziyiza ebigere byo, ekkubo ebigere byo bikola ki? Biyita. Ebiseera ebisinga obungi tubeera bwe tuti nakasente Mukama kanammalako kano ngabanyamu kano nengamane kano ate Mukama agaziya amakubo go, Mukama agaziye enfunda zo, Mukama agaziye ensawo zo, Mukama agaziye amayitire go. Okubeerawo bwe Mukama wano n'ayitawo wano nasoma n'okusomera ate school fees Juo nabadde n'omwami omu muzikiriza mugalinya muzikirize yabadde akuza ekizimbe nga kirungi kya ofiisi ye ekikuze biliyoni mu miliyoni 6. Mukiwulidde? Biliyoni meka? Mu bukadde meka? Kati wewenye yabadde agamba nti omwami gwe yakitulako ekizimbe, omwami gwe yakitulako ekizimbe yalabako olw'emirimu gy'akola, yalabako bank statement ye sente zatereka mu banka ku akawunti emu yinako biliyoni 28. Oba mpulekisa bulungi. Yatukwese Katonda Mukama agaziye w'olinnya, Mukama agaziye embeera zo, Mukama akufiireyo. Tuyinza kubeera mbulamu bwe buto butakutuka atwetoolwe. Kale yimusa amaloboozi Mukama agamba enviirayo taata nga bwaviireyo Kabaka Dawudi nange enviirayo rimoteri nja kusabira njala nawe wesooke wesabire rimotararabayi rimozoliri bariararabayi riposarere barerebayi ribatakararabarere baregaziriribayi ramagasatararabarerebayi o babuyamagasatararabayerebere rimosorere bariararabayerebe. Mukama gaziye ensalo zaffe, Mukama tuviireyo taata, Mukama lwana entalo zaffe, abalabe Mukama batutawaanya tubakube tubawangule ayi Yesu. Gwe Katonda omulungi ataggwaawo owa Ibulayimu, Isaaka ne Yakobo, era Katonda wa Kabaka Dawudi gwe yaanyamu paka mu Zabbuli 18. Naffe Mukama olwaleero mu buli mbeera ze tuyitamu, mu bizibu tuyitamu ayi Mukama, naffe Mukama tuviireyo tubeere ekkanisa empanguzi, si ekkanisa enfu ng'eya Sadisi oba eya Bulaaya, naye ekkanisa ewangula, ekkanisa eraba obuwanguzi, ekkanisa eraba ebyamagero, ekkanisa eraba obubonero, ekkanisa eraba mukono gwa Katonda. Obeere Mukama olwazi eri obulamu bwaffe. Mukama nsalira abakazi abali wano olwaleero, n'abasajja abali wano Mukama, n'abaana ab'obuwala n'ab'obulenzi, mu mbeera Mukama ze bayitamu. Mukama tukoola Yesu nga bwaviireyo Kabaka Dawudi, naffe Mukama tuviireyo mu kkanisa muno, tubeere abakazi n'abasajja bannaggwano mu bye tukola ayi Mukama, tugaswe Mukama buli mbeera, tuyimuke ayi Mukama tubeere bannaggwano, tubeere Mukama ekyokulabirako, Mukama tubeere obubonero, Mukama tubeere obujulizi, Mukama natuyamba abalala Yesu. O rabagasataraba bekeberere olugandagana amaaso sabe kola Mukama yogerako mu nnimi, yimusa eddoboozi oyimuke gamba Mukama eno embeera sijja kugibeeramu, eno embeera njiganye, ŋŋanye okubeera okuyugumisibwa w'ento n'okuswazibwanga, nkooye embeera zino Mukama nviiraayo. Kikyoyagala owooluganda, oyagala bufumbo, amabanja mangi, kyo kikyowooluganda. Gamba Mukama olwaleero kyusa embeera zange, onviireyo taata, oli Mukama Katonda wange.
orabagazeribo ramagasatariba yereberebo ebebeketene marere baribo ribo tararaba yereberibo o babu yamagaseteriba ribo terebo oluganda gena maso kayukana kudobozo oluganda mukama mukowole Bayibuli egamba mu nkowole nange nabavirayo mbeera kyekuyitiriddeko bisenge kyebiganya okumenyeka mbeera kyekuyitiriddeko oluganda mukama akyasobola katonda akyalina amaanyi era asobola ayagala akuyambe naye kola kyolina okukola gwe ng'oluganda regeterereba ramagasatarabaye ememekememene marere barerebo riboterereba yereberibo mukama virayo abaana bo abooluganda bali wano mukama n'abali ku mutimbagano abooluganda batana bakutuuka embeera mukama zetuyitamu kyusa embeera mukama otuviireyo taata mukama olwana entalo zaffe abalaba abangi abo tubawangule abalaba abatutawaanya abayitira mu ndwadde ne batandanya emibiri gyaffe endwadde zigana okuwona mukama pepe bayuzeyuza etaata mukama ekisimu n'emisambwa egy'obuzaalirwana tugigaana tugimenyamenya tugikulula kutula tuganye embeera eza setaani fe tuli baana ba katonda mukama tulwaniyo tuviireyo taata abatuwalana abatotwagala amabanja ge tulina gatutawaanya tugaana embeera ezo abaana baffe tebakola bulungi mu masomero ne batayita mukama tugaana olwaleero mukama tuyimiridde taata guno omwezi gwa heshefani ogwakuzoba bujja ribotekererebo mabuya magasetene mayebebo ribotararabarebo ribo yagaserebo rabakatereba yerebe ribotararabareba yerebe ribosererebareba ramagazatani mayerere reboterere mabuya magagazereba riboterereba ramagasaririba mabuya makazereba ribotareba yagase o ribosaka ribotari osa yimusa omukono gwo gwa ddyo ogambe nti ayi mukama mu budde buno omwezi guno ogw'omunaana gwa heshiva nkukoowola ayi mukama onvireyo ayi yesu mbeere mutukuvu mu maaso go mbeere nga nsaanidde onsonyiwe ebibi byange yesu era mukama onwanirire entalo zange zonna omponye endwadde onzigye mu bwavu ongaggawaze okyuse embeera mbeere muwanguzi ninnye ensozi mbeere ekyokulabirako ate mbeere obujulizi nti eri amaka gange n'ekika kinvaamu mbeere wa bujulizi mbeere nga bwe bandaba balaba ggwe naye nkoye okuswazibwa nkoye embeera eno mukama nyimusaayi taata mbeere ekyo kyoyagala mbeere mu linnya lya kitaffe n'eri omwana n'eri omwoyo mutukuvu amina. Mukama nsaba abooluganda bano ekisibo kino mukama kyolesa mu kkanisa okiwa omukisa tubeere ba mukisa nga tuyimuka nga twebase nga tukola nga tusoma nga tuyiiya nga tuyiga kino ne kiri tubeere ba mukisa otuwe mukama okuganja tubeere abakazi n'abasajja bannaggwano tubeere abakazi n'abasajja abatanyoomebwa mu bika bye tuvaamu oba eyo gye twawasa oba gye twafumbirwa. Mukama tukwebaza lunyira kitaffe n'eri omwana n'eri omwoyo mutukuvu. Amina, amina, amina. Yongera ku ngalo kama asaanidde ekitiibwa kyatutegekedde abamu mwalowoozezza nti pizza zokka ne mukama atusitulira ddala.